kati boba toli rede kukuza baana bo oba kwesiriwaza oba kugumikiriza ebyokufumbirwa biveeko n'ebyokuzaala bireke. Abasajja ku kikumi kuliko nga kumi abategeera. Mukyala Maulana, obudde bw'omala ng'ogenda ku poliisi, ng'ogenda mu kkooti, simanya ate bakubuuza abamawulire biki. Tandika okulowooza ku ngeri gy'ofunamu ssente okukuza abaana bo. Kubanga oyinza okuba nga wayonoonye enkolagana yammwe eyinza okuba nga tegenda kuddawo. Nga yefudde, ogenda kuwaabira omusajja emirundi emeka. Obudde bw'omala ng'oli kuwaabira musajja amagezi ago g'okozesa gakozesa okufuna ssente ezigenda okubeezaawo abaana bo. Omuntu asobola kufuuka sita by mistake. Omuntu afuuka sita kubanga alina ebintu by'atuukiriza mu bulamu ebisukka ku by'abalala. Kati Maulana sikiwanti ayinza okwegaana abaana. Mpozi ng'omukazi omukazi mwe abakazi betuzaalemu abaana waliwo abakazi abazibu. Okitegeera niggwe omanyi omusajja ng'azadde omanyi ki ky'oyogerako. Fomuninga jetu wagala abana mwena mwetemu muzaala abana temubaagala abakazi bazaala abana tebabaagala kubanga omukazi asobola okuba bakana omusajja ku buliri bwe mu kwebase n'omwana we ne bamusembeza omwana ebbali ffe tetusobola kikola naawe abasajja abaddala va ku abo ababikola ebyo kati nze omusajja neebaka nte n'omukazi ng'ayina omwana wa musajja mulala n'amusembeza ebbali kya buswavu wadde toba ndaba naye oswala wekka ate omuntu woswala wekka bw'omuntu woswala wekka okitegeera kakati Maulana mwana wa mama bali baana bo omukazi mulumbe gw'oba tokyasobola mulabirira omukazi katonda mutonanga wa mukisa gwe mugyeko abaana era omukazi abaana tubateeke gye balina okuba nga bali seefu oba si kyekyo weyama obugabirizi ffe nga indasitry oba nga baserebu banno uyaredi okuyimirira mu nsonga ngezo kuba twagala abantu bategere mu tuli bumu. Okay. So those are reactions, mixed reactions, but yeah, Wagamba, don't take advice for insult. That's what Bobby Wine says. So yeah, pick up the advice. But the beauty is Maulana has sorted this first bunch. Neeranze, it comes back to the mother. I feel, I don't know. Omwana ono anakula balaba atya. Ngabalaba tata mulwanagana, moreover in camera. Mama, ekikufuula omukyalo w'enjawulo y'engeri gy'otoba n'osirika n'ogamba kale mu lo. Because omwana tayinza nemererwa. Enjovu teremererwangako masanga gaayo. You can't fail if you are an industrious woman. Very. Yeah. Kale, grab it omutuju, yatulaga ettaka ery'e Busabala. Jona Bade.